kusubwa wanuku online media zi Uganda YouTube channel na ntamegwa kati we kabako kutwala ensonga mu bantu ennaku zino omuntu aba byo ufuza abakutte mu referenda yenyini kakati governor agenda okulaba olukuba baali balina kye batazeewo n'agamba vuga ntatumalira biseera ngaoliwa amawulire gagenda okutegeka nti kabaka akwatiddwa era atwaliddwa mu buwanganguse nga anaatera na kufuuka yagendeka mubaa naye abantu ki kye baakola ekiseera ekyo kubuulira buulizi nti akoze ki baakola ebintu wano wammanga kabiri ekisooka olukiiko lwatuula kukubiri era ne luyisa ekiteeso ekyokgenda okuwondera kabaka yonna gyali ono tonawakutuula kati nze njagala kuwa njagala kuwa omuganda kabaka we kiiko lwatuula era amangu ago gavana n'abaali emabega w'ensonga eyo bwe baamanya nti abantu bakakasa okgenda okuwondera kabaka gavana yagisya ekiragiro tewabaakwata ku ssente zeggwanika kubanga olw'okuba twalina gavumenti essente ezo nga ziyitibwa zwa musolo tezikwatibwako bo ne bakitwala kikiri ti okukuba kwejalabya ng'ate gavana omukulembeze ow'oku ntikka wanga nti ate nemukwata ku ssente nti yandibadde awumula n'obutasembera ki bantu akadi akatubagiro kali awo akatubagiro kali awo oshagalo amagezi g'abasawo tosobola kugawakanya naye kabaka waffe alina protoko olukiiko olwo alina protoko entongole emuvunaanizibwako kati yebase yekyusiza yakoloddemu yasaseemu eyo kulibaga abaganda bwe batagiraba webamala akabanga nga tebagiraba batandika okutya ebintu bya kabaka ali mu buwambi tebitandikidde mu kubeera nga kabaka kulaba abantu batandika kulaba protoko eri ku kabaka nga tebagitegeera kituufu omulembe nga bwe guli okuteesa kwonna okwateesa kabaka akuumibwe ab'emmundu bwe mulembe ekyo oba omanye ebya security n'enzigaffe ezirimu obutujju n'ebirala abutujju akozesa mundu tosobola kugamba kikabaka anaakuumibwa amakumu anaakuumibwa eki engabo kimanyikiddwa nti mu nsi yonna obwakabaka bonna amagye gobwakabaka baba bakowa anti mbadde nti amagye ago yo nga gavumenti olwaleero nange wano singa gavumenti erowooza nti bayinza okutuusibwako nti obulabe yo mukugetta kwayo ngati tuzira ku information gye tufunye oyinza okukeera ku makyawano nga tukyasobola ku access nga wange naye ngaobukuumi bwa ddembe kubanga erimu ku tteeka ekimukirayo pulezidenti kyakola ebimu kyalayira eggwanga lino kwe kukuuma bannayuganda okukuuma bannayuganda obulamu bwabwe n'obugagga bwabwe n'ebintu byabwe ekyo kirayiro kikumu nyo pulezidenti kyakola kakati wano eggwanga nga uganda lirina obuvunaanyizibwa kubanga ba traditional leaders bano bali mu constitution balina okukuumibwa naye omuganda olwaleero
osobola okulaba ng'ogenze mu kereziya ne bakugamba nti oyo n'abasirikale abo abatalina byamuwanzi naye kiwa abakkiririza mu nsonga eyo ipapa waffe alina obuki olina obukuumi abambowa ba kabaka oba bayina emmundu oba tebayina oba bayina amafumu oba tebayina oba efumu nelikola omumbowa wa kabaka atekoa ekyo kimu ekyokubiri kabaka alina abantu abamwetoolola ate nga banono bwe baba tebalabika era omuganda ne bwana batakikubuuzizza ajja kubeera nakyo ne bwekinaaba myaka ago asatu nga kigenda kizimba muyo ensonga okwebuuza nga taddibwamu lwaki ku lukiiko namasole taliiko lwaki ku lukiiko kasujjulubi nga taliiko lwaki ku lukiiko luno saabalangira seteyalabiseeko lwaki ku lukiiko luno kibaale talabika lwaki ku lukiiko luno saabakaki takolaki taliiwo akati baga nti abo bwe babanga tebeetooloddwa kabaka nga n'amanya g'abantu kati ng'obuweereza obulala kabaka atusiima n'atuleeta nga n'ensi tetumanyi ne tufuna omukisa kabaka n'atuwa omukisa ogwo ensi neekolaki ensi neebategeera naye ddino lwebali kutegeera nti osaanira okusemberera kabaka ddino lwebali kutegeera kubanga okujja kukokoza ekioze naye ensi eri kutegeera ddi osaanidde ti osaanidde okusemberera kabaka nate bakimubuuzizza olidde kakati ekyo nekibanga kintu mu nnono zaffe twali kyaseetingibwa dda kubanga buno bwonna bwonna bwolaba teri buweereza bwonna bwa gavumenti obeere cdf obeere ipd obeerekiki gavumenti etwala sente zingi nnyo okutendeka abantu abo okubatuusa ku ddaala ery'obuweereza obwo kati ffene kyetuliita ennono tulina abantu abo emitendera mwe bayisibwa okutuuka ku ddaala erikola ekyo kati bwe tuba tetulaba bintu ebyo erwaleero embeera eriwo ng'abantu babuuza kabaka ali bweru ali mu ggwanga alwaliddewa ebibuuzo ebyo mu mutima mulungi wabeme kubeerawo okuyombagana ababibuuzakuteesaako ababibuuza bateekeddwa okubikola ti okubaddeokufuna okufuna ansa era abantu bateekeddwa buteekwa awatali kumenya koona lyonna okumanya kabaka waali kubanga kyenkulaze nti kabaka yalungwa ne gye baamuwaŋŋangusiriza ng'abantu bakozesa sente zaabwe kino obwekiibwa profesa Badru Kateregga kyeyaleese yakireese mu kutendeka obw'ekika ekyawaggulu ennyo ng'ekibuuzo kye kizito alina okukizimba okusinga ku situationi nga bweri ng'amanyi konsani ekirina mu bantu ne gyakibuuza amanyi bwe balowooza nga profesa naye teyaddibwamu nga bwe yakibuuzizza kubanga okugamba obugambi ate ne katikiro munenya kitono ensonga yamuyitiddeko nene era ensonga eno katikiro waffe asooka ateko ku kigere katono anyigeko kya wakati anyigeko naye owekitiibwa nati kati abatabira batuliza njagala nnyo bamanye ebintu bino nga byabadde era edita tujja musaba ka vidiyo ako katuteekeremu kwayi musajja yimidde bulungi n'abuuza kati katugeze nze owekitiibwa Charles Peter Mike nedda nze profesa Kateregga kati mbuuza kitiibwa Charles Peter Mike ate nono yabadde neyambadde nga gwe yabadde anyuma emumasomo yabuuzamusajja amanyi okwambala manyiwetulaba abagezaako tufaanana tubawa ekitiibwa kale yabuuziza bwati oba ekitiibwa Charles Peter Mike fe abensobola
okulaba okulaba kabaka kwalikoze tutya pofe twesobola yakujazemu katugeddamu akati enziramu yonna gye yazzeemu nedda abantu bakimanye wemusajja ye engabo yamuzze tyabadde mu matipode n'akamu yavudde okufulunga muyagambe wekiwaha wetunagulawo nti abantu bagende balabe kabaka n'enyonyi zijja kukola tusasu Osubwa wano ku Online Media Uganda YouTube channel Nantamegwa.